tubagambye omukutu gw'oliko baguyita Online Medias Uganda YouTube channel eyasalawo okuba nti nekuwa information yoye nayina omulungi gw'oyagala okuwulira saako byonna bye tuba tukuleetedde wano eno mu ffumbiro lyaffe. Mbajjukiza aba Kaiso Labo Products nga wano bo beewaayo nnyo okulaba nti nno bayamba ggwe omukyala saako n'omwami mu nsonga ez'omu kisenge. Bagamba batya eri ggwe omukyala balina kye bayita liver nayo oil, owa kye bayita pulling oil, owa kye bayita scotting powder, ate ggwe omwami balina kye baleese kye bayita men's purple 4x4 akakuyamba okuba nti no onywerera mu kisaawe na eddakiika tokuba 2 tokuba 3 naye ng'oyinza okuba era olumusi eddakiika nga 5 ekitundu ekisooka n'okivaamu then n'ogenda ne mu kitundu ekyokubiri. Banoonyeko ku noti musanvu noti emu 9946 noti musanvu noti emu 9946 omukyala onnalanga Rebecca ajja kuba akukolerako ddala bulungi bulungi okuzaama. Banafa wako mwenye utambula na abo, beba lopa free, abako da lopa free mosquito repellent, ne lopa free alama therapy, abako gama antino erigwe, mwotawa nizo msuja gwensiri, abanonye yako kwa website yawe, ya www.lopafree.co.tg, sako ne Facebook, gwe kasota ipinga munti lopa free, ulechimu chijia kwa chijia kuzi. Sako ne ku Google, nebota ipinga munti lopa free, Uganda, eda chijia kuja. Abanonye yako, babere nga abako yamba, nga gwe omukyala ali gwe naina na dala abaana musuja gwensiri kubakoseza dala so ensonga lwaki bavuddeyo ne bagamba nti na katuveeyo okuyamba bana Uganda abatanyizibwa omusuja gwensiri. Nabagambye nti Mutesokola Derek yali mabega g'omuzindaalo gu Mutesokola Derek yali mabega g'omuzindaalo okulaba nti nno attaanya ensonga zonna ze tuba tuyina waneene naye ge tuyina gava leero mu Bwakabaka bwa Buganda gava mbwa kabaka bwa Buganda omusayiguru nye wa kabaka baba na bebiti wabagala okwekuba amasasi obadiruze ttaka abakazi sente n'empombo bambega basonze kubagenda okukwa aba kubagenda okwatibwa okutta omutaka lomwa tugatandise akasatiro kamanyi nnyo mbebitibwa n'abakungu emengo oluvannyuma lwa Fande Patrick Onyango ayogerera polisi mu Kampala n'emirwano okakasa nti ekitongole kya polisi ekikeesi ki crime intelligence nga kiduumirwa Brigade ya Jean Christopher Serunjoji damulira ng'ayambibwako ebitongole bya security ebirala bakugenda mu maaso nga bakwata abo bonna abalina akakwate ku kutemula kwa Rumwa Daniel Bosa Kakedo abadde omukulu w'ekika ekyendiga. Afande Onyango bino yabyogedde akakasa okati wa kwa Mire na Luwenda omuwandiisi wakati wa kkooti ya Kisekwa eyagoba omugenzi Bosa ku bukulu bw'ekika ky'endiga nga kino kyekyaleeta abamu ku bazzukulu okutuuza Tabula Lujja ku bukulu bw'ekika eky'endiga. Omugenzi Bosa yajulira ewa Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi kubanga ensala ye yebeera ey'enkomeredde ku nsonga eno era Bosa waafiridde nga Kabaka tanawa nsalo ye. Brigade ya Jenerali Felix Kulaigye omwogezi w'amagye ga UPDF akakasizza nti ebikwekweto by'okuyiga abatemu abeenyigira mu kutta Bosa babiri mu bulungi nga n'ekyokukwata Naluwenda baakibadde mu butereevu era mu kiseera kino yakwasiddwa bambega mu kitongole kya poliisi ekinoonyereza ku misango ekya Crime Investigation Department oba kiyite CID era n'ategeeza nti be bamulina. Bambega bakumukozesa okuyambako okutuukira ddala ku buli omu eyeenyigidde mu butemu buno kabere keye kennyini Naluwenda. Engeri gye bafunzizzaamu Naluwenda erungujja bakomando Naluwenda bamufundiriza ku dduuka lye eryerungujja wabaddewo obunkenke n'okuba amasasi mu bbanga ng'akwatibwa bwe yagezezaako okuwalira nga bwakuba enduulu nga basekyulite abayita ababbi kyokka ate basoose kumweyanjulira embeera eno yaleetedde abatuuze b'erungujja okuli n'eyali omumyuka wa Pulezidenti Edward Kiwanuka Ssekandi okuddukira ku mikutu gya social media nga basaba sekyulite okubabuulira ekigenda mu maaso mu kitundu kyabwe ekibadde kitabeeramu kubwatuka kw'amasasi agakubwa buli kiseera. Lwaki Naluwenda baamukutte?
Ensonda mu bambega abakwasiddwa fayiro y'okutemula bbusa zitukakasizza nti okwatibwa kwa Naluwenda kyadiridde okufuna essimu y'omutemu Derrick Nuhuwa Lugya ateeberezebwa nti ye yakubira ddala omugenzi amasasi agaamuta wiiki ewedde bwe yali ayingira mu maka ge Lungujja mu Lubaga Division mu Kampala. Abatuuze b'e Lungujja Bulange nga bayambibwako abavuzi ba boda boda be baafunza Lugya ne munne Emmanuel Sserunkuuma nga ye yali amuvuga ku pikipiki kyokka ye baamuttirawo Lugya n'asimattuka n'ebisago eby'amaanyi nga mu kiseera kino ali mu kujjanjabwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago wabula ng'akumibwa bamundu. Ensonda zongeddeko nti bambega olwafunye essimu ya Lugya baagitutte mu byuma eby'amaanyi ebiraba amaloboozi ne SMS okuzuula abantu be yali awuliziganya nabo mu kiseera ettemu lino we lyakolebwa nga n'obubaka bwa message bwe yali yasiimuula ebyuma byabukomezaawo. Wano bwe bakizuulidde nti Naluwenda yabadde alina obubaka obwewuunyisa bwe yabadde asindikira Lugya bwe baagala okwongera okunoonyerezaako. Abakooti ya Kisekwa basattira abadde avuganya bbusa aggyeeko essimu. Bano batubuulidde nti waliwo abakungu abatuula ku kkooti ya Kisekwa abagenda okukwatibwa bayambeko poliisi okunoonyereza nga bano baali bawuliziganya nnyo ne Tabula eyali avuganya bbusa ku kkulu bw'ekika eky'Endiga. Bambega bakyayiga Tabula eyajjako essimu n'okwekweka ne yeekweka nga kati aliira ku nsiko okuva omugenzi bbusa bwe yattibwa. Ono essimu ze bagoberera ziraga nti abadde awuliziganya ne Naluwenda. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yeegayira abakulu mu bitongole bya security okukola okunoonyereza okutuuka kwabo bonna abeenyigira mu ttemu lino ng'omulimu guno Meja Dr. Tom Magambo adumira CID ne Brigade ya General Damulira gwe baliko. Obwakabaka kiki bugamba? Wabula omwogezi w'obwakabaka ow'ekitiibwa Israel Kitooke Kaziwe yasabye poliisi nti bw'ebeera erina ow'ekitiibwa yenna oba omukungu Emmengo gw'egenda okukwata esooka ebategeeze ekintu Bambega kye batugambye nti tebagenda kukikola nga batya nti kisobola okubuusa abatemu. Ebyabaddewo nga batereka lw'omwa by'ebiriwa. Ku Sande lw'omwa omubuuzi eyingira Daniel Bosa Kakedo yaterekeddwa oba okuziikibwa Embale. Ono yaziikiddwa mu mbugo esukka mu 15. Ab'ebitiibwa Emmengo, abataka, bannabyabufuzi mu gavumenti n'opposition n'abalala bangi beetabye mu kuziika. Baayise omujjwa Robert Kyagulanyi Ssentamu, maama we nga ye yali Nalunkuuma ow'Endiga okumala ebibamba era ne batuuza ne lw'omwa omujja Eriya Lwasi Buzabo misa eyokusabira Lwasi yakulembeddwa mu Reverend Lugya Lwasi bwe beddira omuziro gwegumu. Ab'ebitiibwa n'abakungu abaagala okwetta Emmengo olwaddiriza ze ssente n'abakazi Mayiga ne Kawaase tebakyayagala kwetunuulira. Obutakkaanya bweyongedde wakati wa Katikkiro Mayiga n'omumyuka w'asooka w'ekitiibwa Profesa Twaha Kaweese era mu kiseera kino takyayagala na kubeera ku mikolo gy'Obwakabaka. Waliwo abakakasiza Online Media Uganda nti essaawa yonna Kawaase agenda kulekulira obuweereza ewa Kabaka. Kawaase eyakava e Bungereza obutakkaanya waabwe ne Mayiga bwatandikira ku mirimu Mayiga gye yatumako Kawaase wabweru w'eggwanga n'atatukiza bulungi byali bimusuubirwamu ate nga yakozesa ssente ennyingi. Mayiga ne Makubuya empalana yaabwe ekuze. Oweekitiibwa Apollo Makubuya takyalabika ku mikolo gya Bwakabaka wadde nga ye muwabuzi wa Kabaka Mutebi ku nsonga z'omu lubiri ekireetedde abantu okwebuuza nti biki ebyo byawabula Kabaka nga n'emikolo gy'Obwakabaka tayagala kugibeerako nga buli kiseera abeera yeebuzaabuza. Ab'amaanyi ab'omunda balumiriza nti alina entalo
alina olutalo olw'amaanyi ne Mayiga. Mayiga bakimuteekako nti yakola nnyo okulaba nga Makubuya bamufulumya bulange nga bamuwendulira n'abavubuka ku mikutu gya social media abamuwaayiriza nga bwe yali yabba ettaka ly'Obwakabaka nti era akolagana ne gavumenti ya President Museveni ate nga y'omu ku baali batunuulidde nnyo okusikira Mayiga naye musajja wattu akuba mimiro n'okukolimira Mayiga nga bw'ali musajja omubi atayagaliza. Oweekitiibwa Kiyimba ne Kawuki. Oweekitiibwa Nuhu Kiyimba minisita avunaanyizibwa ku nsonga ez'enkizo mu ofiisi ya Katikkiro era minisita wa kabineeti alina obutakkaanya bw'amaanyi n'Oweekitiibwa Joseph Kawuki minisita wa gavumenti z'ebitundu ab'omunda batubulidde nti Kawuki ne Kiyimba buli omu alowooza nti y'alina okusikira Mayiga ku Bwakatikkiro. Obutakkaanya obulala buli wakati wa w'omutaka Mutumba n'omutaka Mbiroza Nkya. Obutakkaanya we buli wakati wa jjajja Ssaalongo Augustine Kizito Mutumba, omukulu w'ekika ky'Ekkobe era omukubiriza w'olukiiko lw'abataka bajjajja abakulu b'ebika mu Buganda n'omutaka Yusufu Mbiroza Nkya wa Lusimbi, omukulu w'ekika ky'Effumbe. Mutumba si musanyufu ne Walusimbi gwalumiriza okukuma omuliro mu bataka banne okuteeka obukulembeze bwe ku bunkeeke nga bakimuteekako nti atambulira ku nkwawa za Katikkiro Charles Peter Mayiga gwalumiriza okubalemesa okubatwala ewa Kabaka. Walusimbi alumiriza nti Mutumba ye yamulemesa okutwala abataka ba Buganda bonna wa President Museveni mu mwaka gwa 2023 nga bwe baali bategese ne minisita wa teknolojia Joyce Nabbosa Ssebuggwawo bwe yabatiisatiisa nti Kabaka ne Mayiga bagenda kubanyiigira. Ono akakasa nti okuva bwe yava ewa Museveni, Mutumba ne banne bapanga kumugoba ku bukulu bw'Effumbe nga bakozesa kkooti ya Kisekwa nga bakimuteekako nti yali ya ensowole. Yoza mbiwulidde bwe bwo bulabe obuli mu Buganda essaawa yonna omusaayi gwa kuyiita bonna.